Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi. Olunaku olwaleero njagadde mbalage ku ddagala erigenda obbayamba mu abalumizibwa amannyo nga gabanyenyeera n'ekirala ng'amannyo galiko ebya yero nga gaaguba kusaba ofune omucungwa nga bw'olaba ku mucungwa okuggyako kano ak'okungulu kuba okolokotako ekikuta ky'okungulu ky'oba okolokotako ako aka green ke twetaagako nga bw'olaba bw'otwo oba okola. Bw'omala okaggyako bulungi nga bulabukako nkaggyeko ndoza olaba kati njagala okateeke bulungi mu katungu mmwe nkatadde. Bw'omala okukateekamu bulungi nkusaba ofune omunnyo, funa omunnyo oteekemu omunnyo bulungi nnyo nga bw'olaba. Bw'omala okuteekamu omunnyo nkusaba oteekemu ne gwe bayita Colgate, teekamu ne Colgate bulungi nnyo. Eddagala eryo ligenda kukuyamba bulungi nnyo gwe alina amannyo agaaguba gagenda kuddamu geeruke bulungi nnyo. N'ekirala singa amannyo gaba gakunyenyeera nga gakusumbuwa gakulumaalumamukko, kozesa eddagala eryo beera ng'olisennyisa ogenda kuba ng'oteera bulungi nnyo. Kati ebintu ebyo obeera omaze obbikola bulungi nnyo nkusaba osobola okumanya nti mu wiiki kankikolemu emirundi 2 obisennyese bw'otyo biteeke kasenya obeere ng'osenya amannyo go. Gagenda kuba gateera bulungi nnyo, gagenda kweruka. Ekirala tegagenda kuddamu kubeera ng'ofuna ekizibu ky'okubeera nga gakunyenyeera, tegagenda kuddamu kuluma. Ekyo nkikubuulira, eryo ddagala nnyo litukuza amannyo bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiribeera ng'okola bw'otyo kigenda kuba kikuyamba. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.